tulwanira, gye tumanyi gye tujja okufuna. Nyongera okutegeeza Mwami Museveni n'abo abamukolera nti tetuli baddu bammwe, tetuli baddu bo. Entebe eyo gy'otuddemu, gy'okozesa okutemula Bannayuganda, gy'okozesa okutulugunya Bannayuganda, eyo entebe si yo. Entebe Abannayuganda ate bagenda gikugobamu mu kiseera ekyamangu ddala. Olunaku lw'enkya tujja kuvayo tutegeeze ensi ekigenda mu maaso. Naye njagala okwebaza Bannayuganda bonna bonna abaagaanye okubeera abaddu. Obubaka bwange gye muli nti tewali agenda bataasa okujjako mmwe kennyini. Eno ensonga teri ku Kyagulanyi eka, teri ku ffe opposition fekka, wabula buli Munnayuganda ayagala enkyukakyuka, buli Munnayuganda ayagala okweyagalira mu nsi ye, buli Munnayuganda yagaana okubeera omuddu. Tukyali b'amaanyi, ekkomera teritumaze mmanyi, teritugonzeza. Basobola okusiba emibiri gyaffe, basobola ogikuba tiyagaasi, basobola n'ogitta, naye tebasobola kukwata ku myoyo gyaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abampeera omukisa. Ndowooza ne bwatema. Yes.